We go. Yeah, man. Now this is Kazikomba. I'm a chief. Loud and clear. It's okay. MC Kajiko International Babuli Jones mabulire kati olwalero tuyingidde ku radio Simba tugenda kuba tubuko muziri verses za kabi ogenda kubanga oziwulirako nyina anthem egamba nti abakyala b'embuto mutusasire mutunyigira obutima mu takisi bulewe ekyusanga otulika olukugambako nti weddeko mwekwasa pata nti zakubadda yama mugamba mutya abakyali bafa wagira radio Simba kyenda mu musanvu akamuze 3 amanya bamutsa boni lake aka Edola Bondo Street F mjuza changu kwa sasa nyingine bidi sako magasa ndesi kulimo cha base je mada kazeida moving train unakolera mugenda kulia che baita fire munimbira gange tugenda tulika mugenda kijja mwenja ulo ngenda soka mbagambe ntinno bagambe ntia kyoyagala bagambe kyeyagala ngenda soka magambe ntinno lavu ya kasirunga enyuma n'okumugwana byanguwa tobana bingi bya kwesoma bwajjaja ali tewemenya wesonga kuchoyagala obumazi yo amanya nedogozi kado kalwira na chi hello Simba wano ku radio Simba nga tusazeko obinyo lero tubakuwe muziki ku muziki nga Ansem yagambye bweti ababoda boda nze bantama oboli mu motoka yonga wevuga ogenda owulira obugombe bwabwe mbugwe kana abeto tusumbu waja ye motoka aje bakuwadde okuza this is about me na height mpyatuku na ibira yake so 6 mu mujike ya ibira so ako wakuosa na yenga njagala gamba kuba ne bakondakta gwe weddeko otukuba amalusu nyabula nenkwawa zo wanikanga zaguba balance owange mukuwadde ogule shave osawe bosi yo simi ya number 1 boy kakire deku serebu amanyingiddeho tugenda chikuba lunaku lwalero ne wunyannyo mwatu ekimba akonze okulyanga wenti lyanga aliko ekikyamu ndabikandika ndoganze biro za kawunga akazeeko sibala kubanga kawunga bonnina era noonya ntega kawunga n'obutabo omwana mbubba nembunywa nakonze omukyala talaba fire Jamanya pampita pampiti kwa Brenda designer masotala muchara Chris Evans mugole to be yali naimbira biri kubira mwenda namba vase gamba nti owo musoli gwe ngera mukubira Ansem egamba nti abakyala be Uganda mwentamo mwise ubimba bulire Mr. Sekeri aka Sauti ya Simba International Uganda, the number 1 gospel artist in Uganda. Eyo kaibanda njagalo ndage ku kibuga kyebagamba nti batemera ensolo balya etemese kiro muzima engakalungi okutali gudu eyo amofaya lauda ndikiya kusawa omulugwala yabiyingidde mudda from Arua mubeta w'abalugwala eyakwirira akayimba kashiba wanimba wampita fala onimba nyo like magatano my baby good night ale misaru emi wala rubala ale mi andruga sasu mingo now this is Wasa Muhammad nga chief ero kusembya ukabadeka kodyo okubelasa na kataleko kasolare nasa na mabonga ko mwena nenge sawa zino nyingi do kulwa abana bano bona wayase ina kanyimba kagamba mukomusajja yanimba titalina muganzi nange nenkalakata kyuma okukira omugenzi omukazi yanimba bawo yamufaako nange nenkaza natyenywerere ddala olaba kumuka obusibe n'olukono simbuulwa n'omuga omugenzi oba osuubirakoleta ave mukiwulire mwenna abakyala munnyanukule wemba ndi muwulimi mu nnimiro yo muyini neguwanguka mu nkumbi ani gwe kiikakatako omunnange okuguwangamu eddemu erimi wayase abakyala Ansem abakyala be Uganda mwantama omusajja omulinamu abakyala abaana bano olukwata mu bwensinga weeraga olina akajiiko tekakusanyisa okay ono vice president 2019 MC Kajiko International kakati kasoke bawe muko akayimba akagamba nti nno tuzze kubanja aba boss Kajika bagamba bwati tinze nno Kajika ekindese njagala nvumula abatata sente z'abakozi
Kodo ndesena utya bwe n'omukozi sembeze ntebo gy'ompulire ye gwasekerera obadde otya mwe muli eno museka feri batubba ssente abagagga bakatimwa abamutya omwana n'asiiba ng'akola ate n'otamusasula omusimbwa toyi yanguwako otuule wali amagezi kagikondeese bw'osimye toyi futi 8 n'ogenda obanja ate omugaga n'atakusasula olwo enkeera omukeera ku makya n'omugamba boosi jangu olambula omulimu guno bw'abalingizayo omubakirawo n'omugamba boosi kusuulayo jja zimpa agabirawo wowe mpulira nti tebakisukuma abaana kabaleete ssente amanya n'eddoboozi kaddokalwira eyabakubira omugugu gw'ekibuga gugamba bwe guti agamyuka omutezi gegamyuka n'akasolo kenya batali nyiniyo tomanya bweberumibwa tusinga ebinnya ne ku nsulo tutuseeko singa byali byalanka kyepeza ndi tujjudde ne bannyini by'obambi babigezaamu bakukunda kw'amazima nga kikonde ky'abalugugo kubamu akafaananyi nga kyali mu ngoye ze wakukunateewo ate naye watya nga zijjeemu mazima abakazi mukama yabawesa ku mugugu gw'ekibuga ani ali gusingulawo Kulira nalose nga ngenze mu ggulu naye kyantiisizza waliyo ng'okusoma abaliyo basomye bulungi ebitabo teri muzannyo mukama yakolayo n'essomero ku ssomero kuliko obusajja obuzibu bukubatibweko kubutuulirawo emabega atusereti bamusakato obwo obugulu ekyanayigokeera essomero liri nga kambu moze rediyo bebe ekyokusatu nga n'okuyita kujja nakuba kwa nduulu ekyokubiri yakiviiramu ku kasuubo bamuteerako tulayi oba okyazanya abaddeyo abayimbi abalala ab'ebweru newa ne Uganda tobala sipikidde kwabadde kwefuumuula biriga kwe yazinidde amazina ng'ali mu kakala akampi akaddugavu akayunifoomu nga n'akasaati oko tekenedde ansi namuteekamu n'okubaddiya eggulu n'esaanikira eggulu oba okyazanya As usual, bonna kegalo mutugamba nti amwe tuganna kamya abalina enviiri mwewala ng'ozisala ng'okozesa girita oyinza okutuuka kisaana kasyeva n'ozimwa mpolampola ng'oziva wansi ino tobanga nakamya yakozesa girita anti yeyo ekikumi akekkiriza ssente amatu yagasala kati takyawulira ne bw'oyitoddamu okola kyabwereere fiiringi zabula yayita wazibu amatu ago gasika agafuula ekyo yalajananga nga senga musanyusa agamunaanudde yalaba gawanvuye ate akutte girita gasase gonna eyasombanga jerikani kati ne bw'omusaba otuzi taliwuuna watawulira atya yes ntyatukuwo naddamu okusembera nga soobya emikono mbwakwata ewava obuswandi ekazizza musamudde ansimbye evivi wuwindaja nyonzi tanfa erayiridde tugira tuteesa aleesa omugoga aguziizisa ekiwaato kyange erwanya enkofunvubidde ndipya amagulu koye ebyoliko tosaaga enyodde emikono gyonna ansibe kana amagulu nga tadde mangu babiringi kwayidde enkalu nenenyola nga ttimba ali mukuuga nendaja nawuyikutukapata wenaja naye nayongeza jiya nenezirisa ndaba obakendeze ndiba ngenda owulira nabaana mbuuka mukale nempawamuka mulume mbonte yaŋŋamba owedde ozirise n'emirambo nkola ki sauti ya Simba ebyankuba olusinsula gye banywera nga nekubyakubya amasada owengenera mukutandika natandikira nakukaveera kidumu nga njagira mafuta nga nusanera I will never do it again, cause it up boy man make me sin. I will never do it again, cause it up boy man make me prison. Hey, you are more fire out your man. Genda bagamba bwe timwena mwama yazi mwesege mwenzigege nyindiddewo yenzagaya buli kirime ngaya n'ebibala mwatusirikana kintu waggulu ne gavumenti enoonyerezaako atuuka n'okuleeta ennyonyi banjigge mwattu ne bigaana oba gundi ng'owakanamu nze kankulago waserebwa amazima bwennina abayimbi mwe mwali mumanyi baggwako bonna nze ayogerwako nzigendi wannyo gundi va ku kintu kye bafuuyira neŋŋaana okufa nze naguza kikooti kino abemola atamwatumugume n'abekalamu kyamakinye namwe mujjemu enjawulo abebasaka mwesungaani sigenda kujjayo mulye kuseneneze mwajoga sente z'okufuuyira mwe muzye naye nga sinnasiima siriva Uganda mwerimba yamaani mwami wange
ensonga ne bawubye bangi abakusomasoma balaba bangi gye mpita naye we wansuubiza ojindaga nalowooza ntebo lyawo limba kano genjikutteko matidde nkakasizza omalago wabanswaliza abaali beeyita basajja mwefana abatendenye emisoli wabangondeza abaali besinga gikubalumiko ogumitegabera baswala wanzinyamu obwo bunyinkuli kateyo njikuta wanzinyamu obwo bunyinkuli kateyo njikuta kyali kizibu okufuna gwe yebafumba bingi naye tebiwooma kati ndaba gwe wekka kati nkusaba gintwe yonna tolekangayo obunzaali embaguli gyenkuwa kusaba naawo ogigwe Ulira banyomeza omuwala gwe nabatisa bamuyita nalumansi kazikola naye nabatisa kwala gwe neserebera lwaca lumu ne musisinkana ne musaba tugendeko mbitooke byajati nga mu bufunze nyimiridde ng'olwo mpulira omutima gwona gubanja olwo nno nga nze nankoledde naŋŋamba alinda seba tetwala kamukonzikonzi eri naye ng'ebyaddala yali mutuufu nanzolera kuba nali era sisobola nga ne busidizi buli awo tebunnawera omuwala yuli yanzoleya naye ng'ebyaddala yali mutuufu nanzoleya omusezi wawana atukozeza eggulo yangobye paka mulyangeera naye ŋŋenda kumwetega mukwatirewo simusuubira kusukka nca kuba obukugu bwaliko si bw'abasezi bakuno ndowooza yasererako ebusiya n'ebusukuma nga tumulya kiboko nange n'entya n'okutya naye olusituka atandikira we yakomye banyomeza omusezi waffe wambuzi kibwetere ng'aserera akalungu mu siteseni ayina n'ebiwala bye betafumbirwa naye asera n'ebinyira n'ebigoberera lwaliro munga nva mu kavulu ne musisinkana naye nakumayingini tutwo mu maduuka tukoledde ng'olwo mpulira ebigere bisanyaladde nenyingira mu tanulu mundala bamwaŋŋamba nteeka okulya kunywere ku kaveera k'omwenge abasezi beeno batamye naye gwe tufuna ajja kuyita banneebe ebisajja bigoba baaba ebyokutufu butula ekitufu twakoye abasezi beeno batamye naye gwe tufuna ajja kuyita banneebe ebisajja bigoba baaba n'obula n'okubibuuza kyewabba n'otazza bandi wange bajja abalimi b'entula abagwenyufu lulimirwa mu bantu lwabula batusanga mu baana nga tuteredde ne beeyogezaawo agagambo gaabwe mbwe entula zange emmanga zazika yo bw'obutanaaba muze mubi namala wiiki nga byatamaalaba bwe nkyaza jjeeni okundaba akasuke yansangamu teyamatira yannyima lwakuba mbonagegera mazima mukama asaana kwebaza yawunda engoma enyuma okukubibwa nina ekibuuzo kyange kikino ku nnyini ngoma nekagikuba ani asinga munno okusanyuka